Njagala okwogerako n'abantu abatambula. Ekintu ebimu bye mulina okuyiga mu bulamu, naffe kumanya Katonda yakutubikkulira. Toilet is a toilet. Towekubyanga selfie mu toilet, ne bweba toyi nnene etya. Ekintu, yes, ne bwe kibanga Selfie wazirabako ng'omuntu yekubisa? Yes, baba mu toilet neyekubira mu mirror. Na bw'oba onoonya mirror, mu woteri mubaamu mirrors awo, naye Mirror ya toilet mujawula mutya? Mu toilet oyagala wali sink, awali toilet gy'olimu olage nti ya bbeeyi. A toilet is a toilet. Omulala munange, gwe muli ogusooka osa okulinnya ennyonyi nga teweekubisiza selfie ku Musumba. toilet y'ennyonyi, oliddamu kulinnya ddi mangu? Anti toyi eba toyi. Eno ya nnyonyi, mwana abadde atya? Ne bwe baya wooteri nga five star, a toilet is a toilet. Selfie y'omutoyi ya mutoyi, so tewekubiza etoyi. Ne bweba expensive eti, esigala egendamu bubi. Bwekubya okulaga obuliri bwogenda osulamu, yes, okulaga wooteri. N'entaana ne biki bweba byonna. Yoyoteddwa etya, Eba agendamu ntaana. mufu. Esigala ntaana. So toilet is a toilet. Tewekubisa bifaananyi mu toyi bipositinga.